Mwamusiza ako mjie baliko obulamu bugamba butya mwe bali kubeerayo. Kansubire mulungi nnyo. Madi. Ese buza ku bantu. Mwamusiza ako nnyo. Kamwe ngeze Madi hile bumutebi. Madi hile bumutebi. Yes. Yes. Ze Salina Sif. Salina Sif watu urujia batu wegase kuwa nukwanga doktusa ako. Bina bino kwa ngomanya Rose Construction ziku zira musambo. Mnana mnana chinana munya. Safu mwe muche nda mutano. Kuzimba plaster nebidala. Bano nyeko. Bobby Wine, mbali mu struggle. Abada kuba struggle kati yatazo struggle inga yeke jini. Struggle chagi na maso. Ya tujiri kubita, tujiri kere dede na kato. Ojieko? Struggle. Ndegana mbine bemu Uganda. Oliko struggle? Yaji. Ni yafe jituliko? Mwe ya mwe gamba ji. Yafe tumeja sendi. Tujia kwa mseme ya tumeja sendi. Walo chila? By the way, zinjala nyo sende. Wala struggle yu manye singeo kwenye kwa msepe ni kata? Zinjala struggle zibi. Tani struggle singeo msepe ni kata kukwanga zi wakulimba. Esoka, njagale jana. Ok, Iyo kubili, njagale nyo sende. Kutani seri huo zibi yu bita. The struggle zange bili. Yuko kwa nami kutwala mjana. Yuko kene lewa. Kata struggle yu kubili, njagaba. Ari msinga sobanga yajiko atakwati. Yensimbi. Yensimbi. Katonda jajita. Tojogera nako. Kakati ali waluwera abafumi ko mulembe. Bobi Wine achage na maso nokubanga akuba kapenze. Oyife benja obya kayo sadi suit 10 namukaka. Zaba dalege sogenda kuna takola si. Atagenda. Na gatako kubanga video ziba chamukiriza ako. Tebako moka ati bamugasa ko mutamukiriza kusula. Kuosa jyo Bobi yasula moto. Sula moto ka awe mijere mijere machicho singo manyao ene bachala banje bakole jabu yebo very true gena namfugene maso no muvie ko amma kakati Bobi Wine atuke mijera temundeka mbana ayagala asule mujera guest house mujera guest house maybe ayagala okusula embira ne kola si ne tabuka okusa kubya vibira ganti DPC we shitunde chone OC namara DPC ne byaruhanga Yaira manyoga ulira. Baga ana. Bambuga batu kilizi wa kusula wana. Esu waka ambuze. Wetu sula katuso kakubuza uchili wana. Boza nati polisi ya gama. Luwati. Evika uvya itinganati. Takilizi wa kusula mmejira. Luwati muna yuga natuka kwenye mbira. Si. Lisa wakia da kafikepe itinga wa polisi. Sajia kwa bawa protection. Ndava ndusunye mbasa kwenye mbasa kwenye mkazi. Yono dipi. Saka nyumbu waini ukuibaka. Yemiti obi achijeka. Enemi wame wamita Museveni, mwuzo ni wasilika wa Uganda. Ene what? Enemi wame wana Uganda Museveni. Una wasilika ya mweso niwe. Mwale misila vya mwere. Ate wana mjibe mufuma. Nene Museveni si enemi wa Uganda? Ike chitu wala kwa. Wawa, struggle. Enemi wa. Struggle baji kuwa kwa. Kwa za isi kukunuma. Museveni kukwaka kukuja kwa mamani. Niba tada wasilika wale mwuzipote ya chiofu mwuzimu. Uwechito gina ema. Antuni yono asura jina mba yesi mwenu. Mtu yobi achijega ni kukuli ya. Beja kutisa abantu. Sete wa sijeri mumanyi yungu nungi mwamu gina mugine wa kukuli. Eri wali entebe. Sama siri kane. Teri hata jimanyi. Ye, sanga mwefibata mwibi gina mbasa. Police teri independent. Nga ne isi wetari. Okuda ufumiri ya waka mwofu me ochula. Teri tuwele oda azizabu. Okay. Oda azizabu mwuzi umba imuge mwurumbi. Oku somu above. Asika ima kari mkasira kazi unyo. Ona yegondi, asura jindi. Mumunonye yuko. Sabiyo mfuze yukola. Kona fa mtu wa na mba situ wako liya mzai uwa awakika mtu imu kuhinza. Ngo uwo. Yes, mzai uwa awakika mtu imu kuhinza. Ndo wa na chifu. Ngeza mbao. Saka, chikucha yon na. Ono tata we na remu. So, chikucha yon na, chepede gamba. Ema bade cha kujira. Boto msirika loyo. Ngeza mbugeza. Just because ya ganyi mbibuwa hini wakubanga aswa mwote. Aswa mwote. Na kwa mwejova ni wakamba mzai uwa. Okay. Opposition ni wakamu jeo. Mwriyo uliyote. Chibinyo. Sa chikucha yon na tregenti wa sikaiti wa ina buhinza. Ya wabono unia justice wakubamba sike wa Uganda wa opposition. Emesu ya wika niya kubamu kapa. Kwa chitake ya sroga ate emesu ya zekula mwomu limu. Isa kukusiwa kapa jidini tatama. Embele matuli yeno, okuva retuwa launching presidential campaigns. Tewali wale foto ground inemu, miunyo mire tia gasi mwerele. Habatofu nye mwoku tanto kuruna kuzo utawa kwa mazima na wengkanya. Mwichibange mvyo jita andikide wano. Nga mwujibu wa chogira. Nga mwujibu wa chogira. Nitu wakenda kuwa wengkanya ukulonda. Baitha hecho chibi ili ndala mu mindset. Newe chiba chizi. Ili of course, chijia kukirizu vivu demokolachi. Mkulonda. Mkulonda. Tiba jia bikiriza.
bajagamba batubye n'ebirala ebiringa nti embeera eneretebwawo abantu abalubatu abakikola kubanga nze yes ntunulira President Museveni ng'omu kwabo abayinza okubanga bali mabega wa bino naye ate olwo nno abantu mulina okusooka okupininga nga temunapininga ki President yo kakuta Museveni wabawo ebintu ebyo bye mulina okubanga mukola kinamwe mutunuulira nti weba otunulidde DPC DPC emirimu egibise ebisinga agitambuliza ku orders naye aba alina kyakoze ki kyaliko n'omusiika ge batuma ku ground bakulidde ekikwekweto naye alina gyabajje order nti kati ebise ebisinga President munenye naye oluusi waliwo n'abali wakati awo nga bakulembeddemu ki emivuyo gino actually ebimu ayinza naye okubanga agamba ye lwaki kino bakikoze bwe bati President I'm not going to be able to do this. Abasajja baamuga Bobi Wine agambye bino wammanga nti bamuyisiza nnyo makuboga ebyatu bamuganya kuyingira kibuga kyekimu ku byamulemesa on that day okugenda kule eggulo limu baana bakusatu kyekimu ku byamulemesa okugenda kule dia spicy ehoyiba kumuvugisa leti n'asalawo agende yebake in fact yali atuuse mu town agenda ku radio ng'ayakangira woteri bwati akyuse engoyi bamuzingira ku woteri nga tokola ki tofuluma naaguma n'agamba kale kumacha kankere kule nisasuri isawa yange etya yakoma kuuza abantu yes kakati is babu one threat to the country of course kati ekigambo threat threat kwa bavuganya lwaki lwaki President Museveni kali chichengu lwaki leader lwaki Museveni candidate ayita kaba kwa demokrasi lwaki candidate jali mu region obadde chipendi presidential campaign eyakaongezi bwagamba tingenda kubera mu Teso region UBC zonna ezili mu Teso region neza wane Kampala zibera kuye ne radio zonna ezili mu region ezikola ki lwaki omusajja asula radio station yetya lwaki bamugana okwogera waliwo ekiriwo banayogana kyenjagala bamanyi si woleza President Museveni yadde okumuwagira wadde okumuwabula njogera ekiriwo era nze njagala munkwate bulungi President Museveni era juzi abakulira media zibali mu balinisisi munapu nga bebuuza nti President addresses akola actually baza buli Sunday babuza ziri presidential addresses zitwakanyako mu nga tukola media zizino oba campaign meeting zaino kusasuira okola ki tebaza reply okola oba kitegedde nabo kibali bebuuza ekyavaayo tetwakikola ki tetwakitegera bulungi maybe bajja kutubuulira ekyakola ki ekyava mu meeting eyo so nemba kati awo ngambira nti oboli awo bowe balina okwetereza ati meeting zino presidential address nga zino okubeera oba campaign meetings ekyo bajja tubuulira ekyokubiri bobi balina okubanga agandibwa okola ekintu kyonna nga munnayuganda ekyamazima kikyamu kikyamu nnyo kubanga kati nga president eno yabaddewo eyokusula eyokumusuza mu moto eyokusula ku kkubo ekyamazima teri fair si kirungi kubanga biri byonna baali bijje byokuba nti presidential candidate nti oba avuganya President Museveni naye omuntu nga munnayuganda lwaki oba omugana okusula walina okola ki kyebaali gambye nti Bobi Wine wanosulawo ngaani nga Bobi Wine so tosulawo nga presidential candidate era wobukya kwata emmotoka z'omukasiise mukole ki mugende mutandikireyo kampeni gye mulina okuwabalina njogera egamba polisi yali emugana ku radio baamugamba nti program yo yabadde ya jjo tokyakkirizibwa kubeera muno ki leero genda gy'okola ki owe mijera nina kugamba nti mubiwalagana tiwalagana ko tujasulakebwa emijera tobeera wano eneebuuza ku butendeke bwe tuliko tetusobola omusajja oyo ekyo tebasoba muprotectinga neyebaka enanga tokeno tugamba sooka okimaleko
So I mean, you have about to have another 20 years when you jump. Papa, you call a woman. Never, Senna. Never say what I want to see a movie maker. You can have a because I mean again. Never, they could go on the Via Gamblers. Just to choose you, you will not go the same way. And now I have to come to Bobby. Yeah, I'm talking about Bobby and Murim by you. You still got to come and find a new. Anyway, and I'm Bobby Wayne yet ya rooms that is substandard. Emma, not your Sulam, Enanga Mureke, Enanga names of your Tamayimo Wayne. Enanga, I must design you. I come in Okogrechi to Nadanaga never to get the bichi. Yaking Yinga, because it is in our shopping governance of the 36th. They are independent for Charico. Yes, Kubako, I was in the second year. Nibyo nawe mukabiburu wa mateka kubange teke bifuge byo kulonda liba we beto college kibanyo kola ki kibanyo kola ebaru ajiwani kali kitegeza yajiwani kuba kumaya eneye kolo bya kumajiwani anti walireza kati yeye distancing akubichi kubige na mas nebo mtaje yomya tuga meta la tv eneye tuga data shebet boy boy nako nako ninga kata ja watu fuka ngana nefa mgona tapati maji baba ruuza kati echo aso chogera olwembera ne katika ngubire chiri woti Polisi ekolera ku biragiro. Amajika kolera ku biragiro. Security gundizo na organizizo nazikolera ku biki? Ku biragiro. Ebiragiro je biva. Either Prism 7 abimanyiko obabi manya omanyanga bikoze eki. Tugende ku tuli ku Uganda lifestyle. Ama mbere bulungi.